Akachika akalondebwa okugonjola endoliito ku ttaka lya Nakigga Bukakata kabadde kakulembeddwamu ssentebe waako Samuel Alinaitwe, omuduumizi w'enkambi y'amagye e Kasijjagirwa Brigade ya Deus Sande, omubaka pulezidenti mu kitundu kino Teopista Lulese Nkungu n'abakungu abalala nga bakira obwedde batambula okwetooloola ettaka lino nga bwe balambuzibwa empenda we ziyita. Wano mukulu we tuli we tuyita ku saidi eno. Saidi eno. Tuyita wano. Oluvannyuma batuuzizza olukiiko okweyanjulira abatuuze nga bano bategeezezza nti ku ttaka lino kuliko amaka 193 n'ennimiro eziwerera ddala 293. Omubaka pulezidenti w'ekitundu kino Ronald Evans Kanyike asinzidde wano n'asaba b'akakiiko kano bateeke mu nkola endagaano yatuukibwako wakati wa balandiroodi n'abatuuze ey'okubawaako yiika 78 ku ttaka lino basobole okulimirako emmere yaabwe n'okulondirako. Era kye wana atuwulira emitima gijja kubakkakkana kubanga ettaka eryo lyambudde okutali bantu banobola abamu balaalo kati olumalo wano balimirawo emmere eri balundirayo. Wanira kkaatiriza nti singa ensonga tegonjolwa pulojekiti yandisanga obuzibu kuba abatuuze kijja kuba kizibu okugiwagira. Kaakati najja nga abantu batibaziwadde mukisa zijja kubeera ngaati agashuga wakisi erimu amuru tujiwadde obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente na kutuusa kati tekolanga kubanga abatuuze baayo mwakyo tebaajuwa ki tebaajuwa mukisa. Ono awagiddwa omuduumizi w'enkambi y'amagye e Kasijjagirwa Brigade ya Deus Sande ategeezezza nga bwe baali bakkaanyizza ensonga ya yiika zino 78 egonjolwe ziweebwe abatuuze. Kubagumya nti no 78 if I can remember well bwe mbanzikira nzijjukira bulungi mu meeting ze twalimu bagamba bonna bakkiriziganya gundi zonna enjuyi zombi bakkiriziganya ntino 78 mululeke. Omuduumizi wa poliisi mu Greater Masaka Alfred bagamba ki ategeezezza nga bwe balina obuvunaanyizibwa okukuuma abo abasangiddwa ku ttaka lyabwe nga bakolerako emirimu gyabwe era ng'oyo yenna n'asangibwa ng'alisaalimbirako wakugombebwamu obwala. Ategeezezza nga bwe bakatandika ku nsonga eno era nga babadde bazze okusooka okulaba abatuuze batuufu abaludde ku ttaka lino nga banaabagumizza nga bw'atali agenda kubasengula. Ffe tuli wano okulabibwa nti mubeerawo bulungi ate ne mukozesa ebitundu byammwe bye muliko mu mateeka ate ne mbeera ko obulungi. N'olwekyo gino emitendera egigenda mu maaso okulaba kino ekitundu kibeerako bantu ki kino kibeerako bantu ki ffe tujja kutwala enkola eno gye tugenda okukozesa nti bw'oba olina ekitundu kyo ng'okkirizibwa mu mateeka okukibeerako teri muntu ajja kukwatako tujja kukuumira okwo. Abakulu bano oluvudde awo ne beesogga akafubo mu Masaka Rehabilitation Center ng'eno bapulidde babannannyini ttaka omuli Walufu Wadduka ne Saamu Ssekyewa gy'asinzidde n'ategeeza ng'endagaano eyogerwako bw'etali ntuufu kuba yagenda okukolebwa ng'ettaka lyaguzibwa dda aba kampuni ya Bediko. So mu mateeka tosobola kutunda ttaka mirundi ebiri. N'olwekyo omuntu bw'akugamba nti akuwadde ettaka ate eryagulwa edda lye yatunda edda aba akuwadde bya byanswa. N'olwekyo endagaano ey'olusanvu mu munaana yonkyamu. Kino kijja omubaka Kanyike mu mbeera n'ategeeza nga bano bwe beefuulidde mu kitinga embazzi kuba endagaano eno baagikkaanyaako. Agreement ya 708 acres. Bw'otunuulira agreement eyo kuliko staff ya kansomalo. Ssentebe w'akakiiko asuubizza nga bagenda okulondoola ensonga ku nsonga okutuusa nga bafunye ekituufu.